Bbaasi eteereddwamu ebyuma bikalimagezi ebalirirwamu obukadde bw'ensimbi 6 nga byonna biyungiddwa ku yintanenti. Okusinziira ku akulira kampuni ya MTN mu Uganda Mazen Mului, Bbaasi egenda kulaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okulaba nga bayunga abantu ku mutimbagano gwa yintanenti naddala mu bavubuka ababeera mu masiso g'ebyalo. We are going to roll it out and move it across the country in Uganda. Definitely the priority for the remote areas. It means this facility can reach the villages where the students, in particular, they've heard about something called the internet. Kampeni y'okutambuza Bbaasi ya internet mbyalo, bagitumye 21 days investing in education. Across the group is investing in education for all. And that's the theme where we are following and we are using. Omukolo guno ogubadde ku nyonyi gardens ekolo gwetabiddwa akaba ebitiibwa mubadde ne minisita wa teknologi ya Dion Nasasira abadde omugenyi omukulu akulira Vision Group Robert Kabushenga akulira ekitongole kya UCC Godfrey Mutabazi n'abalala bangi. Minisita Nasasira asiimye kampuni ya MTN olw'okutumbula ebyempuliziganya mu ggwanga bw'ogeraageranya n'obugwali mu mwaka gwa 1997. We have worked together with MTN. So again, thank you very much for reaching that 9.5. I'm waiting here 100 data. Kumukolo gwe gumwe MTN wa DNCB esobi mbumbye 15 eri ekitongole ekikulira ebyempuliziganya kya UCC nga kyeke kwasiddwa kikulira Godfrey Mutabazi. Sulaiman Mutebi ne Ismail Nsubuga bakusakidde gwe ino Club Kede TV.